as of now, the population has increased around the streets of Kampala as everyone has been rushing to buy what to use on Christmas Day. Vendors are working tirelessly to attract customers to buy from them. They have said that today is better than the other day since there is a big number of people in town. The situation in Kampala has not stopped the born-agains from preaching the gospel of the Son of God to the travelers. Namayimba and Link Parks passengers were stranded due to lack of enough vehicles to transport them. Passengers say the transport fares have increased so much and they do not know what to do next. Amidst their grief, some say they tried to communicate with the bus operators to help them reduce the fares, but in vain. Now they have decided to go back home. Some drivers explained why the fares have increased and asked passengers to bear with the situation. Kitufu kiri nti twayongeramu oba twayongeddemu omutwalo gumu n'ekitundu buli route buli jane gye tubadde tugendako okugeza omuntu agende Hoima kati nako ndoza ziringa 2-3 tubadde tubakyajinga emitwalo ena kubanga twali iyo tutwalira atoluse 2-3 kati nga jena. So nabe food poto bwe kibadde oba bwe kikyali. The situation is also the same in the new and old taxi parks. Taxi drivers said that there was a slight increase in the transport fares, but it's affordable. Tutabasabaze basimye buli omu agenda asima so embeera ebadde nungi abasabaze bajumbidde wakuba twabasayiraku akasente. Sende zaali ze bagoba twala we bukuyiri twala we wikiboga Hoima bajumbidde okusinga ne mu basi. Wewaawo kituufu embeera ya bugumu olunaku luno olusembayo naye nga ebugumu lyalwo teririna njawulo ne bulijjo lwakuba nti abantu bangi mu bungi era nga bw'obalaba baabo bangi batambudde naye ate ku saidi yaffe ekisinze okutuyamba nti abantu okubeera abangi webati twasigalidde ddala ku ssente zaffe emitwalo 2 ze tubatwalira bulijjo okuva luli twali tutwala 2-3 naye ne tusalako kubanga amafuta gaali gasaliseeko okuva netwasalako era zeezo kwe kulaba nti abantu bangi wano. Story compiled by Disan Mutyaba for the news.